This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Hey, hi, this is Kasuku. Now, no bagiyita Mercedes Benz tugimanyiddeko comfort. Naye ekyenjawulo ekiriwo aba Delta Cash balina gye bayise Express Car Logbook Loan. Buli kimu kikolamu express. Ojja wano n'oleeta logbook yo ne tuprocessinga national ID nayo ogireeterako ne bank statement ne tuprocessinga okuva ku miliyoni 2.5 paka ku miliyoni 3 ng'ogenda na mmotoka ovulumula logbook nayo ng'otwala ng'ate tutandika kulaba okola ki bagise Express Car Logbook Loan okuva mu Delta Cash. Buli kiseera nzija na birungi nkubuulidde tobeereeyo fees ziganye tobeereeyo ekyana kikulemye okyakaza nga Delta Cash weeri tulinaalya wano wabi kanfuga ngende mu benzi yange. Is ordering your stock from China, Turkey and Dubai stressing you so much? Is it taking you months and months for you to get your stock? Just 1, 2, 3 and trade like a boss you are. 1. Talk to Iran Global Logistics on 0740 152 331. 2. Let us know whether it's sourcing or sending money to a supplier that you would want. 3. Enjoy our unmatched customer service. Trade like a boss with Ryan Global Logistics. Find us at Nabugabo Street, BBC Building, room N412. Call us on +256 740 152 331 or +86 180 723 935 15 or +86 132 502 15685 or visit our website on www.rangloballogistics.biz. Rand Global Air Express Cargo. We move anything, anywhere. Ruzungu kadera zuku tujikole sawa namba ruzungu. Ruzungu wetu namu za kujele kutoka ntoko ndi mbuzi ndi hapo ana bora babaddi abakyala wale somo yomba nyembuto katonda ya chembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kiba alina guno omugo gwa Musa white star premium detergent waliwo wanangabi ebola yakasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange. oyasama mu binnyo ozukusa ssaawa emu Ekigwe akayimba Zubeda kakubutula owulira osiiyibwa lwaki lwaki nakulaye ku press conference ogamba mutemuwuliriza music oba omwana ye yatuganye benzi ekyo ekimotoka ky'essaa kisiima banna twebaka leeti tuzuukuka mangu nanti n'ekirala olinga olina eyakugoba ewuwo lwaki at least otuula mu bbaala nedda tuba tukola Zubeda sibo tuba tukola sakala wabadde okola awo ekiro awo nabadde nva mu meeting ne gundi ne Stanley natudde mu meeting ate kati nno mbeera nkyali awo egukali akantu buti abakazi waggulu
kali akataala ontereko ne kuno ku charge emotoka nga eweddewo kiki okugwawo ekyo sikagitegeera kyova saakisiima kuva mu ntandiko ekyo ekimotoka kyo otegeeza ki nti eweddewo sikitegeera kyogamba sikyagitegeera tusobola gitegeera ogimanyizizza amaaso naye nina abasajja be nafunye bagenda kuddamu bagikole they remodel it bagikyusekyuse kati bagenda gikuba tikkaati bakisooka ne bagikuba tikkaati ne bagifuuyira omusajja yangambye yagenze bweru ali awo ku gundi yangambye bali ku Akashiya ne ku Kingdom Kampala balinawo leadership bakola rebuildinga ne gundi zino zi brabasi zaani yangambye agenda giddamu ate Sierra eyo tebaziddamu zo Sierra wawulira Shira ku Range Rover yeje yagala teyita tegenda Makindye ne katantu bayombera ki ate waliwo Kazibwe Kapo yagamba yali ayiseeko Makindye Kazibwe Kapo avuga kawundo kati atuleke ate ze emboozi ezimu Kazibwe Kapo azeewale omwana ajja mubuuza ekibuuzo bajja mugamba ekintu yejjuse kololwe nalaba nti Makindye abantu bangi abantu Makindye bangi bantu be Makindye bangi bulijjo beerolo bakole ebinnya byayo Makindye enguudo bali muzikola bongero nalaba osanga anaayitayo kana kaguudo akayita wano ewaruuna ku H&M mbakakola mpaka wekakkirira eri wansi ne katuuka eri ku Kyebusaabala tebannakolawo paka neera siye twayitawo babalaga nti bidramu babitaddemu nga bakalakase ng'enfuufu eri awo mwana mutuufu emotoka ye teyinza yitayo naffe kati olaba benzi zitumalaga nayange Sierra tegenda yita Makindye era n'ensanga omuntu agiyisizza olaba omusajja oli ayagala okunkolera emmotoka eyo gimodifyinga eyo grill basooka ne bagisikako eyo grill ye yaggirako kati wuliriza ono emotoka yo temanyi kyerina grill obwo olaba eyo emblem sign of excellence eyo kale kino ekya round ekiri awo eyo mu Benz bagiyita sign of excellence kati obwo obugundi bweriko obwolaba obulinga obuliko obutuli eyo ye grill otunuulire naawe emmotoka yo waki bakayita grill kekayingiza empewo ne kagifulumya okitegeera engine nesobola okussa kati akasobola okukakwata asooka n'akwata ka emblem n'akakyusa tola nti kati ekyo iyo eri closed yonna asobola okukuwanga kali mu bbanga kayimiridde kokka kati n'akyusa grill n'ateekako endala oyinza ng'egufulumya naye ng'eri sexy kati eno gitunuulidde sexy mu mmotoka kyeki kati emmotoka ebeera sexy bagenda gikwana oli otya Zubeda ndi bulungi ogamba otya ndi bulungi oli otya ndi wano owaye nakula ku press conference nga totuga naye enewe ndowooza abantu kye bataategeera nti ebisatu bye wali ogamba be baakuwa tebyali bya hijab nation naye wakinyonnyola namukwakula kosi namukwakula mukola katama zofa ku Serena kato yaliwo yaliwo 2023 kato yafa mwaka ki yali 2023 wakaguza akasawa n'essaawa yange bunaku mbeera nayo yasamira muli bulijjo sibeera n'essaawa mutyaba tagimanyi agimanyi mutyaba mugamu yabeera mbadde manyi tagimanyi abeera nayo taba nayo kali mutyaba otidde kuvuma olw'okuba gambye nti mugamwa n'otya nagenze naye simanyi ti mutyaba mutiitizibwa ati akakatini ke bagambyeko beekati badde njagala alimbe nze nkubuulira onvuuka yantamata tuddeyo wali kati ngoga nti Nairo yali ekuwa ebisatu sina bisatu ango yanzu byali ebi waliyo kiwa wallahi sikubiwa kati Zubeda Nairo yali ekuwa ebitaano egenda zizzetya mukwano najuza abantu okimanyi nti no Serena nagijuza tukitegeera ne babugembe bagijuza kyoga nti milioni 5 zimanyi it was the offer wallahi
ne banneegayirira na nnyo nno. Twakawulira ne mutyaba n'aseka. Nalabye Jenkins ng'agamba nedda kati ng'omuntu aba afuniramuwa teyali hijab nation yali namukwakku. Teyali hijab nation. Kati ate nabagambye ng'ate ne Serena sinnagisasula era Aisha Kasolo yagisasula. Why? Kasolo becha simanyi. Kasukule katusanga abantu batubuuze. But nedda naye nalabye wano Sekajja ng'agamba katiimuko tekamulekera mulamu. Sekajja ki? Etulina bameka? Sekajja bangi. Naye yagambye wammatatira nnyo kulaba. Yebyo Sekajja ki gwe bagamba? Owa meya gwe yasooka okusaamu eggaali ate tamukozeeko. Sekajja agambye katiimuko tekamulekera bulamu. Mbadde nsaba tusanga abantu baleme tukola bati. Ekyo kye bagamba nti welcome to the limelight. Yatuwaddeyo akantu. Kati awo simanyi naye kati akkirize bamwogereko we yatuweeredde akantu. Abantu bonna kasita obeera public figure olina okkirizibwa okwogerwako. Kyokka kyenzikiriziganya n'abantu nze sigaana muntu kunyiiga era sisobola kubuuza muntu kumugamba nti reacting about kuba naye bw'oba omwogeddeko obeera tomwogeddeko nti omwogeddeko bulungi. oyinza okuba nga omwogeddeko bulungi naye nga ye sikyayagala owulira. I let him welcome to the limelight. Eyo kati ajja bisanga yakatandika kukola ki? Okubisanga okwogerwako. Pate yakatandika butandisi. Kijjobe Pate yakatandika. Kasita n'abeera ng'akyali mu limelight. Ate kati keyagabye ku interview. Kujja kujabagira. Mbadde sinnaba interview giraba. Yagambye ttiimu yaffe teyamu. Ttiimu ya Kasuku. Ttiimu ki? Yayogedde bwogezi nti ttiimu yo. Afe tuliwo jjiwa muliro. Abantu bo nti kye baamukola. Yabawulira. Sekajja ebyo bibaamu mu bizinesi kasito jjeeno. Omanyi obuzibu obuliwo. I think people need to understand how the showbiz oba bino ebintu bya entertainment society engeri gye bikolamu. Kasito jja olaba bakwata muntu nga kati ye Sekajja nno ye asobola ogamba bawa Chosen Beki muyimbi. Okitegeera ensi emumanyi. Naye kati kati nnaku zino tuli ku TikTok oli afubutuka eri najja ne story tetumumanyi gy'avudde tetumanyi kyakola ne tumukwatira mu bbanga. Aba yakatandika ne tumulya. So kati agume ensi bwetyo beebeera naye nnaku zino tebakyali mawulire. Nalaba badda mu byabwe. Sikyabalaba nnyo. Badda mu byabwe. Awo ensi weyina obbeera. Sekajja si yalina gondi bizinesi y'abaana. Ekyo kimala. Abeere eyo tumwaniriza nnyo tumubuuzaako how you doing. Tuddeyo wali. Tusooke tuddeyo wali. Ayagala tandika kantu. Ayinza otandika akantu. Nalabye gundi yakatandika. Amiri. Naye yatandisa akantu. Yakoze YouTube channel. Amiri oba alina YouTube channel. Oba wali walina YouTube. Nadda kireka wali walina YouTube channel. Akolera wali ku restaurant. Bayire nno yampita ku restaurant. Myezi ngenda mu mukaaga sirabikangako. Yatandisa akantu. Yakatandika. Yalwawo. Tolaba nga gye bali batuula. Waliwo omusajja yagadde. Nakalabayo bbiri nange. Nze nakalaba video banga mmeka. Waliwo gye nalabye nga alina omuvubuka agamba mwe waabwe ye yasinga osoma yakoma mu pittu. Ani? Omuvubuka. Namunaye batudde ne Amiri. Amiri yasoma ebyakamyufu mbu. Era n'omulaga omuti gw'amasannyalaze nti ogwo gwambuke. Record time. Abagumazi. Amasannyalaze gagenda ewammwe n'otamukubira. Alinga Medicaid. Medicaid n'omulaga obuwaya bw'ogatta. Buno obwa kwegamba yobo bwaliko mudakiika egi. Kati yagatta obwawano. Wano bayinza omukkiriza okugakwatamu. Bwaluma obulumi. Omugagga waffe takkiriza byakugatta. Takkiriza makanika. Akkiriza ani? Akkiriza bakola kintu ekyo. You eat this here. Baleeta.
takiriza kamyufu tomanyi kiringa kati nezine emmotoka gwe togambanga nti emmotoka yogitwala wa makanika ogitwala wa ogitwala mu garage oba nkikuleetera entya waliyo abakanika naye emmotoka yo terina kukanikibwa balina ku replacinga part okitegedde eba efudde kati fe abavuga zino emmotoka z'abagermany bakugamba andi nkuwa example omuntu atama Kasuku omuntu atama banga kati abantu bakulabidde buli omu akimanyi ovuga emmotoka y'omugermany omuntu akoowa naawe buli wogenda okunyumya kati nga ffe abakola kino kati nga ffe abakola kino kati nga ffe abakola kiri omuntu atamwa naawe gamba bugambi kati nga boolaba emmotoka awo leero puzzle we yagambira nti nfumita bwiso ng'omweso mwensonasona oluyimba n'abantu basooka dduvuma naye kati balwaga yalutukaka yatutiisatiisa leero puzzle yatutiisatiisa namulanga abuuza abantu lwaki ki ekyabaganya okugenda okuwagira aganaga naga yatunuulidde sho aganaga n'afuluma n'akaaba n'okukaaba kati mbadde nkunyonyola nti ezo emmotoka ng'ezo ez'abagermany they advise ettaala ne berifa kati olaaliri ettaala libadde litubonyaabonya ebiseera ebyo naye ng'ekitusumbuwa kimu balobu oli agikwata n'aginyingako akapapula mula n'agikola ki kati okutuusa twagitwala ewa robin n'atugaa nti obuzibu ttaala balobu n'aggyamu balobu n'ateekamu endala emmotoka ekola kati balobu bw'eba efudde mu mmotoka tetambula etambula naye kati ebeera egenda kuwooninga wali left lower lamp simayani bijja ku screen kuli si byakuteebereza bijja kati gwe emmotoka gy'ovuga omala kutuuka eno nemwe amataala netaala nga teryaka wano kijja ku dashboard nakati gundi eneganye kino kibadde beekiti iye so kati kyembadde nkunyonyola nti bw'oba okola gundi ng'eyo togamba nti ogitutte wa makanika simayo bayinza kyogera idea logamba I've taken it to the garage kati lwakuba wano garage kati nga biri bye nakunyonyola kati abantu bajja kugamba mbadde mu garage waliyo bamakanika olwakwaffe kati makanika yono waffe ono loko ayina kubeera mechanic kati mechanic replacinga ezo motoka ezimu makanika ye loko andi makanika loko bebano gyotwala sierova nakugaa nti akaroka bushi kiki aba akoze ekyawo anti olwakanyiga kateredde kazzeemu oba n'omutwalira breaks n'azikuta ku ttaka ati n'afuuwako oyo ye makanika naye ng'ekigambo ekituufu oli bamuyita mekanik kati ate ne bwe baleetera mekanik anti wuliriza ne bwe baleetera mekanik baamuleeta at the time ng'akola kiri kati tekinologi agenza akula definition ya mekanik mu dictionary kati ezijja empya ye muntu atunuulira emmotoka n'agiteekako diagnosis n'akutegeeza nti kati ebadde beeti n'omugamba nti kati bush gijjeemu bush n'agijjamu naye bonna bo kati byo bakozesa nedda bakyaliyo bamakanika bamakanika gye bali mpozi ewakiseka ate kati ewakiseka tebakyaliyo gwe ssebo ewakiseka wakyukira ddala ndudde okugendayo ewakiseka luli naliyo nga waliyo n'abambadde amasuuti atunda spare ali mu suuti nga sibye netaayi maama nnyabo omulimu baagufudde muzibu kati wali ewakiseka n'ayiriba abeera nga gentleman tewakyaliwo tewakyaliwo bano balaba motoka ng'ejja n'agamba abafeeka abo baavaawo era ewakiseka ogenda n'ogulayo spare part nga yeyo naye ng'agikuguzizza ayambadde ne suuti akuzizza n'agaa kankwe makanika wange saakundeetera bizibu nina mukwano gwange ewakiseka koni naluggwa oba akyaliwo koni naluggwa yadde wakiseka ayinayo edduuka ayinayo edduuka ali kanywe kacaayi waliwo nolumu yali akuvumira kacaayi kano ani nagira video nagira oluvannyuma naye nga yali yadda ng'agamba ki wali onsabiriza caayi naye ZUBEDA tuvumiddwa ku mutimbagano banna kati oli anyiga just kusaba caayi oluvannyuma oli yakola live namba pambi nakuvuma gwe ZUBEDA simaya olina kimpiginyi olimba kati ekyo gw'okyongeddemu naye olowooza ndi musiru gwe mwogo ogunyindo ogukusongodde mutyaba
Video nagikulaga saagikulaga. Tewagiraba. Wagiraba tewagiraba. Teyagiraba. Agambe teyagiraba. Nze obuzibu bwe nnina. Nze mbagamba ebintu byange. Ompita musiru lwaki osookedde ku ekyo? Okakasa ekyo kye yasookerako. Nzojja wano n'oŋŋamba nti baakuvumye mb'olisa mahongo. Sikayana. Ekyo gwoba tokiyandiye nti baakuyisa akadumpunyi simanyi nakimpigi. Akadumpunyi akaba yakimpise naye kino ekyakimpigi kino tekiriiyo. Nakimpigi nyi. Sigambye kontino chimpigi juni. Nakimpigi tekiriiyo go kinvumye. Ate olowooza ndi musiru. Ebyo nayo na Zubeda nga biri awo teweebaka mukono ga senga mpanvu. Nedda mukwano. Kati gwe wabaye basa tolowooza mtu singa nkeera nga mbwatu. Nze ngenda kogga bannaye ngenda Dr. Kasenene. Ntandika ku Mande ne Mutyaba. Dr. Kasenene yani. Dr. Kasenene tomumanyi ono Werunensi. Akantu kafuuka sudde simanyi. Ekakano ne okawuuba nnyo naawe. Okawuuba. Bwesinga okataddeko bw'oti. Lwaki okamuteeka? Lwaki okatadde wano? Ati okukwata ku bbeere nti. Anti era alina okuntya. Alumuzirimu. Omusiraamu aba muganda wa musiraamu. Ate si weekolera eyo mukwano leka kwasamirira. Zubeda be tuba tutuuse okukwasamirira kaŋŋende bannamanya bebbina. Negwe nga kwakyayayo kya nnyo kiki baba kubabula mamwa. Oba tuba twayombye. Nedda omunaye omukazi asobola olloota ng'olina omukazi omulala. Ekyo nekimunyiiza. Asitanire yakampadde nayo. Nkalaba. Kali oligino ndaba. Yampayo akagundi kesikazzangayo. Kikinga kabwatu. Ndugu akaatu kokojja kakima. Ekikopo kya yaya ndowooza okiraba. Naye kano omwana munnyonnyole yayiseewo. Design yadda akujjayo kintu. Naye kiyiika buyisi. Kyagaanye okukwata. Peti ega elastic eweddemu. Uganda, are you ready? Kasidwa ngabiri muri mu August ku Rugaga Cricket Oval we wali concert yo mwaka esinga obunene Skyview ne Swang's Avenue bakutusako Vinka live and loud eno your biggest musical celebration of the year shilling them 23 n'ekitundu VIP mtwalo munana n'ekitundu emeza ya milioni nya tickets zitandise okutundibwa ku MTN Momo kamunyenye mu 65 kamunyenye 20 kadara emilyango tugigula ku samwenda zennyini olwo Vinka wambe stage akonkone ndongo hit after hit twagala ba Vinka addicts ba Vinka fashionists musaleko tujuze lugogo biwagidwa Skyview ebitegekebwa Swang's Avenue. Your home is more than just a space. It's a reflection of your style, your comfort, and your dreams. At Layout Interiors, we bring those dreams to life, crafting breathtaking interiors with the perfect balance of beauty and functionality. From indoor elegance to outdoor charm, we provide premium furniture pieces tailored to your taste. And because detail matters, our Deco collection features exquisite artwork, vases, plants, lighting, and storage solutions to complete your perfect space. Plus, with our exclusive fiber ports, we ensure lasting quality and timeless designs for modern living. Transform your home with Layout Interiors, the interiors of tomorrow. Visit us today at Bukoto Kira Road, next to Lighting City, opposite TMT. Call us now or visit our showroom to explore endless possibilities. Ane peti zichari. Oh, empitirivu. Gwojamba. Nze nyambala peti. Nyambala peti nyimpi empanvu ne kamini. Kapeti. Fomitabu yiso. Ya lero siro zowulira katubeerewo awo. Katubeerawo epasi kye yakola oluyimba lw'abanne. Oyambala peti. Nyambala peti. Wabula jjajja maama. Wabula bannange nze kino sikirabanga Mukama Katonda wange. Omusota gwe mugamwa. Jjajja maama. Ayambala peti abeera jjajja maama. Peti bakyazitundayo ne katale. Bazitunda peti. Bazitundira ddala. Ne muzambala. Katudde wali ku 3. Kati baali bakuwa 5. 5. Layadaye.
naye Zubeda we wadde emirembe mu ggwanga sina kujewa sizezo zokka se kadiru jentani nze down nyingi ndowooza ne yakawumbi wagigobako da naye Zubeda omanyira omanyira misana nekulaba nakombuze kati gwe muli wawakanye eki twadde mutyaba mutyaba yakandase twadde mu mmotoka kalate mutyaba ngamba naye Zubeda ndowooza batulabako amatwala b'endiga kalate mutyaba mbadde simanyi ti munaku ku mutima mutyaba mu bantu be mbadde mmanyi abagagga ku mutima mbadde mmumanyi munaku ku mutima oli munaku ku mutima ebisatu obikwata n'olanga omwenge anti nadda gwali mwenge sisobola singa yali business ndala ngeri halali nandi zikutti mutyaba ebisatu osobola obikwata tosobola kulyamu Katonda olukwe lwa bisatu munaku ku mutima buli ayina yendowooza munaku ku mutima nze ndi munaku ku mutima naye nze siri muddu wa ssente wadakati ffe ekirungi ekiriwo feno mubakatuliki tebabitugaana ebyo mwenge biki tebabitugaanako kati mubakatuliki kye babagaana tewali nga bw'okikola oba abakatuliki ebyaffe biri mu Ten Commandments naye byonna kutta tutanabakola ebisigadde byonna tubikoze osinzanga Katonda omwe era omwagaliranga ddala tobbanga toyendanga teweegombanga mukyala w'abandi sima byonna tubikoze kutta kwe musigaza kutta kwe kukisigazza kutta ne kino osinzanga Katonda omwe era omwagaliranga ddala kyokka bintu bibiri bye tukyaliko kati ffe abasiraamu bingi bye baatugaana naye lwaki ate simanyi babitugaana kati onakuweddeoga nti gwe oli musiraamu bano abatabuliki naye omulongooseemu abasamaliya ate omusamaliya yaani wali abasiraamu bano abagundi waliwo bano abayindi bano abali wano kugundi abaliwa wano bakitatya wano ku toto eri wano ku era mutyaba yabamanyi nga ku State Square ku sawa ya Queen abasiraamu abagundi abayindi abali awo babeera basiraamu baba abayindi ku sawa ya Queen wali wani awo ku toto ya game ya Shoprite gwe gundi wano awali Shoprite eno wansi ngadde wahamu agambawo kitempe kiriawo bakugamba basiraamu oba bayindi basinza ddiini yaabwe n'abasiraamu si bayindi bwe buzibu bwo ani yagga nti abasiraamu bayindi abasiraamu si bayindi baddange abayindi bayina bakatonda baabwe bangi so kati kankule kati Zubeda no naye Zubeda wantiisiza munange olaba Kasuku lindako kankubulire ekintu kiri bwe kiti ate onnagenda mu byaluseke lindamu kankubulire ekintu kiri bwe kiti nze siri muddu wa ssente oli muddu wa Allah ndi muddu wa Allah ate ekirala nina ebintu bye neerekereza ku ssente n'ogamba ekyo kankireke nandi nze stages zonna nze nzibeddemu nali mbeddeko mu bulamu awali ssente mbeddeko ewatali ddala mbeddeko emmere weetali mbeddeko weeri mutyaba stage ki gye wabeeramu eri mu ssente nga si eno gy'olimu kati nati nze nkugambye ati ondabye leero ggwe naye ngenza okulaba nga enfuufu etandise kuggwako ondabye bulabi ggwawo nze abantu bonna benninanye tebammanyi nzaani naye sister osoolozanya kifirimu kye bayita Black Widow nedda bwabeerawo oluvannyuma ne bazuula nti biliyoneya bulijjo yeefulamu kati twogeremu ng'abantu abakulu akantu kaffe ojja kasuulaero katadde wano nekya n'okasuula eri ati oli gamwa naye yakatadde wegundi nawaki nawe omuyita gamwa ono naye akuyita gamwa gw'obyagala lwaki tomugambako ŋŋambaako ate obeera ofiiriza nze gwe n'obutaba na mulimu muba mwetunuulidde muti unemployment yekuwa beetika winki naawe ogikaddiza mwajja kusalamu eddoboozi nedda kati kyoba okola mukole nga muwanvu munnange mbadde nkugamba sente ogiraba sente tesobola kuggwayo ebyo nga oli yanguza kaadi aye nangamba musima yagiddeyo mu marketing nga yeeyongedde essente eri ekyo kiba kizibu kyange mukwanenze tebinkwatako ebyo ebyammwe waliwo ebintu bye simanyi mubuuzi kiba kizibu kyange wamma kati bwe ntuukayo mugambe nti ati bulaza kiki
Ogamba atopirwewo. Njagala zimuwa naye obulumi bwe nnina. Nkulaba ekyo nange nkituuka konzeba omuntu waba yanga yitibwa ekitibwe kiri nga ye budget gyentegese bw'ayongeramu ntera obutasasula. Kati Aisha beekyawa n'omusajja. Dr. Aisha beekyawa n'omusajja ati nalaba takyamuteekayo. N'erinnya yalijjako. Beekyawa. Ndowooza yatuuka n'atendewalirwa. Bano abaana enkwata gye bakwatamu abasajja ndowooza baamuwangula. Kuba juzi namulaba alina kavidiyo nga yalaba nti ali wathi. Ebyo byammwe. Yalaba nti ali wathi. Oyo omukyala ali bulungi. Ali bulungi kyo tewali buzibu. Naye ebyo ebiseera ka stress kamukuzaamu. Oyo muntu wange. Muntu wo tumulese. Ka stress kamukuzaamu awo ne ngamba stress buli muntu esobola okukola byonna bye beeyagadde awo muno ne kukoza omulala ne buli omu esobola okufuula kyota omulala ne kukwangaaga n'ogasiba. Anaye stress kintu kibi. Ekibi nnyo. Naye ekirungi Mukama kasita akuyamba ate n'ohealinga kuba abata healinga n'abagendera mu stress. Kati alayiko okuba bambi. But anyway, nenze ekyo nakisanyukira. Ekyo enze nange nsanyukira nnyo abakyala omuntu akkiriza n'agamba let me move on. Mwagala nnyo. Ate nze nze era ngamba nnyo abantu one of the reasons ebinsobozeseza okubeera mu bulamu olusinga some things abantu babiraba ne batabitegeera nakulira mu family nze maama wange yali teyeeguya. Kati maama wange taata we yali musajja mugagga. Katonda n'amusaasira naye maama wange n'abeeramu n'akake. Maama wange yali teyeeguya kuba ye maama wange nze nakula mulaba nga bya baba ajagala kugamba genda ntensawo. Teguya tebwetaagisa kubanga olina ssente. Olina okuba nazo. It's the defining factor. Nedda ssente zisobola okujja naye ggwe kennyini ng'omuntu osobola okusetinga amateeka ago agakufuga. Ekyo nakyo kituufu. Ekyokuba nti nno tolina ssente kireetera abantu kukumanyiira nti buli omu ayagala. Naye anti omwavu ye abeera alina mumanyirwamu oluusi. Munnange nze nebbanga lye nalabako nga tuli mbaavu tusalabayo omuntu atumanyiira n'agenda nakyo. Anti ebyo ebiseera obiraba. Ensi yali ekyalimu kiri ekya community. Era mukwano baali bamanyiira abantu baali bamanyiira. Naye Zubeda ennaku zino the biggest nightmare omuntu gy'osobola okuba nayo kuloota ng'oyavuwadde. Yes, omuntu yenna teyanjagadde kudda mu bwavu. Terrible nightmare. Njagala okugamba omwavu ali ate tokkiriza nnyo omuntu kulinnyako. Ekyo nkikubuulira ekyo kibagamba. Kubanga si ggwe ayagala obwavu abantu people are trying kasuku abantu bali mu kugezaako kwejja mu bwavu. Naye kati ebyo by'obagamba ogenda babonyaabonyesa. Omuntu akumanyiire akole biki. Nedda ssebo. Ate omuntu tagenda kukutwala kusika. Omuntu alina ssente tulina emboozi gye tunyumyamu ndala. Omuntu alina ssente it is okay. Ate nze omuntu alina ssente tankozesa nsobi. Anti kuba gw'oziyinamu kati. Ne bwemba sizirinamu Kasuku. Zubeda olimba. Wallahi ne bwemba sizirinamu ekyo nkikubuulira Kasuku. Zubeda. Kasuku. Zubeda. Nkugambye stages zonna nzibeddemu. Nalimbeddeko mu mbeera nga nekyokulya tekiriiwo sinna nsobi gye nakola. Byonna byogedde ogguse. Byonna byogedde. Wamazi wamulaba. Zubeda mwekamba buulirako bannaye. Kasuku kyogamba abaavu bonna bali mu masabo. Abatalina ssente. Ate baliyo. Kyenkugamba lwaki tali mu ssabo ng'ate bamulaga nti ssente awo osobola okujjawo. Si buli ssabo nti ogenda kuggyayo ssente. Just nkuwaddeyo example. Yes. Kyogamba buli gwe baalaga nti naawe botta omuntu n'omuteekawo ssente ozifuna yagenda n'amutta. Ssente erina ebintu byetalina kukozesa kuba ssente. Ebintu byogera biri far-fetched. Nedda. Abantu bameka bafuna ofa y'okutta omuntu afuna ssente. Anti Kasuku nkuwa example nti bw'oba ogamba nti ssente njagala kutegeeza nti ssente omuntu osobola okubeerawo nga tozirina ng'omanyi nti ngenda zifuna bwenkola bwenti ne bwenti bwemba bwenti ne bwenti ngenda funa ssente naye sigenda kukola nsobi lwa ssente. Anyway. Gwe wamanyira nti ssente z'okukozesa ensobi oba omugagga agenda kukozesa ensobi olw'okuba ayina ssente gwe manyi wafuuka muddu waazo. Nze kati ekiriwo kiriba ekiti Sister Zube. Nze waggulu wa ssente waliyo mutonzi. Kyokka ekyo kye mmanyi. Nati naye tokkiriza zikukozesa ensobi olw'okuba nti waggulu waazo waliyo mutonzi. Anti omanyi ekizibu ekiriwo nze nga bwe nkugambye. A poor man has not so many options. Gwe mmanyi gwe Kasuku ne bwe wali mwavu tisuubira nti waliyo omugagga eyakukulula. Anti nze kati anti owuliriza Zubeda kati nze ekyenjawulo kye nnina nze stage we nandigambidde nti nali mwavu
because nze kirungi kye nnina oba okay those days ekyaliwo nze nalina support jjajjange yaliwo okitegedde nalina baganda bange nga bo at least manyi tebasobola okumpaayo ate nera ebiseera ebyo demands zange tezaali nnyingi kuba nze nalwawo okubeerawo awo nga simandi nnyo ku bya girlfriend boyfriend okitegedde nze nabeerangawo awo nga ekinnyumira mu bulamu kubeerawo awo kulya kunywa okitegedde kati nga byebintu byemmanyi nti ne benaakubira jjajja agenda kumpeerezaayo emitwalo 5 nga ye buli kimu kuba kati gwe tolabyeko ku bwavu omanyi nti ne bwe wabeerera nga tolina ng'omanyi blaza agenda kumpa jjajja ajja kumpa kati ova omanyi nti sente ye buli kimu naye abaali bazeeko nga teziriiwo ne bamaani bazifuna kati mamiwa ne zigenda bakimanyi nti sente si ye buli kimu nze waki nkugamba nti nno sente nga tujje katonda waggulawo sente ye buli kimu Zubeda I've lived waliwo sigamba nti nkikuleetere ntya timbaddeko ko mu mbeera somewhere ng'obulamu obulaba bunyuma ne bobeerawo bubeeza ennaku ezo oba 2 oba 3 oba 4 okitegedde kati ngenda kukuwaayo example bino bye tutambula waliwo woogenda n'osuula mu kifo ng'abantu bokka boolaba nga ekitanda kugamba nga abasajja nga baakola ekintu n'otegeera n'ogaa nti ezimu ku mboozi ze tunyumya twegumya bwegumya tali atayagala kuba na sente Kasuku oba onfuna bulungi buli muntu asaba katonda kumuwa sente onoolyayo sumbusa gundi ani mwana gono yani gundi nga muggulawo leeti ogambye gwani erinnya lyo yani erinnya lye yani gwani ekyo nga yakyuse ye nange mulaba bakubye kyeŋŋamba Franka ng'ogeze amatama ageze ennyambala yakyuka ogedde ddala wawasa wafuna omukazi omulala kati obeerawo kati kyogenda kuddamu funa mukazi mulala Idi nedda mufune omwana wo mulenzi muwala wagamba abeera nani ne sengaawe ne senge Masaka naye sengaawe muntu mulungi batya ati amukuliza omwana omanyi omuntu akuliza omwana maama abalala batemu gwereka omuntu akuliza omwana nga bamuwadde muwere omuwanga ekitiibwa abantu balina emitima emibi Kasuku mwogera bee mutyo ati muneegwe ebintu ebisinga tobirabyeko obaddemu environment nnungi sengaawo abeera muganda wa maamawo wa taatawo abeera muganda wa taatawo yennyini sibe kibeera eyo si tegubeera musaayi gwe gumu kati waki mubeera mwogera ebyo ebintu bwe bityo tonnalabako basenga nga ayagala kutta mwana wa muganda we nze basenga bange bonna banjagala bankubira nako nange abange banjagala naye nkugamba abantu bangi abali nga balina basenga tasobola muyita ku mukolo kati muganda wa taatawo baatakuza mwana wo ani anaamukuza ogenda laba mu comment abantu be bagenda okubuulira ebizibu bye balabe ne basenga baabwe ono oli kusenga ate bamaama muto yani abeera muganda wa maamawo abo bamanyi nga mukama teyabakuwaddemu mukisa bwoti okaaba kati tuleetereyo kusumbuusa eza gundi eza kawo njaga za muceere balina omuceere balina za muceere naye nga basmart gwe gundi nze saagala misumbusa za muceere za smart super kayiso ziba zirumira waliyo sumbusa z'omuceere nga basmart teziriyo zibeerayo naye njagala ng'eringa ekaluba nasemba zirya mu primary ezo osobola okuzireeta oyina sente bulijjo sigoleta sumbuusa naye omukazi oyo mugamba atukolera sumbuusa akendeeza omunnyo guyitiririra mukawo naye nze kawo amala nze siwuliramu munnyo nze bannayo nze kunze mungi ono kuzireeta nga zookya nnyo sumbuusa ziba zookya nnyo osala eziwoza tondeetera leetayo sente ensawo ye eriwa ensawo gireka mu motoka sumbusa zireke nedda tuleetere naye motoka yo gwe yiiyaawo temuli sente mulimu mutyaba soko yimuke mutyawo inamu ku sente naddemu n'enkumi nnyo oba ani enkumi nnyo tugenda lyaki sumbusa ya mmeka ya 5 leeta ze sumbusa bamuwa 10 yaleeta ffe 2 mutyaba yeetaaga nedda yeetaaga okulyayo mutyaba olinamu sente awo muweeyo ku sente naye muweeyo 2 mutyaba muweereze ye 5 leero okitegedde
muwe ttaano ogenda tasumbusa za 15 ttaano zonna tugenda zikozesa ki ogenda leta za mmeka ayita sumbusa za mmeka ndaba nnoli ogenda leta sumbusa za naawe oyagalako eggula za ttaano naawe oliyeko naye ttaano ogenda zituddiza nga tukooya okugulira ebyokulya ku mande byakulya satadde byakulya Zubeda tukoowa obeera wano ku mande ne ku satadde mande satadde mwegaganudde muganga tukyogere tukuwadde sumbusa emyezi 6 yes guno omwaka gwonna guno omwaka gwonna mungulidde sumbusa kati kyetugenda sumbusa zino twaliso ziri addiggo mu busajja gwe gwe wakawaayo sente zommeka seze 15 kati wano tukutandika ne mandi tandika okubanga buli lwojja muwogo shaffe tuli banaku anyonya ogutwembo ate tunafuga okyaliko ebyo mukyagunyenyeza tumbusigenda nensaba akawunga nenga naye bakamuteereko 27 Agosto 2026 lwe lunaku Kojja Kabaya lwagenda n'okuvumbulira mu Manipola Ku Supremacy Lounge nakulabye ngambye nakusomeseka 27 Agosto 2026 gawerikiddwako Kojja Kimbowa Asidiki Vocals Kojja Kevin Aban Kojja Senga Jesse Nantume Senga Muwamya Senga Munyweza Senga Marus okuyingira emitwalo 5 emmeza ya miliyoni 2 mujje tuwulire ebigambo byotawulirangako ngate bisabikiddwa bulungi nga biteereddwa mu ssente Kojja Kabaya Herbal Clinic Agri Motors Supremacy Lounge Success Motors Senga Munyweza Mukisa Property Consultants Kimbo Herbal Products mujje tubugirize ebyobuwangwa byaffe eby'omu kisenge nga bisabikiddwa bulungi oveewo ng'oyize ng'era ali kafulo Bannayuganda muwulire ekitabangawo bajjukira process ekutuusaako Irene Namatuvu atuuse mu Kampala ku Serena Hotel nga 21 August musajja atuumye Strong Woman Live okuyingira emitwalo 10 yebye emitwalo 15 ku gate ate badi emitwalo 10 ate meza ya miliyoni 3 ticket zitundibwa ku Papa Sport ku George Kala Solutions paka last makindye ne ku Serena Hotel wennyene Saturday nga 22 Bredo Hotel Mukono ate ku Sunday nga 23 Madia Flame Masaka wonna omutwalo gumu VIP emitwalo 2 Irene Namatuvu yasinga mu kyabaita authentic Ugandan rhythms enkuba ya Afro Pop egate ngoma ya wano n'ekidongo ono ya Afrima Award winner Best Female Artist mu East Africa Choreography ya Irene Namatuvu Screen Stage n'amataala 21 August Serena Hotel mwana watu naba mwerekeddeko Fogo kalempiza bimami bijje Be Strong Woman ebikoze sente z'ekikazi twagala byana by'eskoba bimadulo kiwoza sente ziwawereza ku simu zabaddemu ekicupuli ky'etaano wereza endala lwagidwa KCB Bank Newman's bakola obumpwati Victoria University Uniform Pepsi Mount Caleb International School Bwalula Geneva Logistics Afro Mobile Nesanyuka TV yagamba tagenda kulya anti lwaki gwali omukolera naga nti atuwe emmere yonna ne baleeta nga kuliko akawunga mutyaba ngamba sijja kulya era mutyaba okulya emmere awo muliriza okulya emmere basooka eno gye baali bamuleetere baagirekawo ne babega essowaani endala nga tekuli kawunga tekuli muwogo tekuli jjuuni n'alyoka akwata eno eri ne bagizaayo kuba yagaa nti tayagala n'omuceere gwe tayagala gulira ne kawunga alabika yakalya n'akamala yakalya ku King Fahad ne kamutuuka mwate kaalinga kabisibisi nga kalimu kawukuumi ebijanjalo byabeeranga mu kawukuumi mwalyako ebijanjalo bya kawukuumi naara si ku ssomero lyaffe temwabirya twalyanga bijanjalo bisiike nedda mwalyanga supu wa bijanjalo gwe mwalyanga twalyanga bijanjalo bisiike nalaba mu comment section ng'abantu bakuwaana abasalafu oji salafu abaana basalafu namona salafu batuzimbidde fulaati eza 2 ku kkubo eyo Kibuli ye batwala Kibuli b'amaanyi Kibuli bazima n'ekizimbe kiriko Kibuli oba Kibuli education salafu bagenda teeka university awo ku salafu ettaka likyaliwo tulina nassale primary secondary kati ne university ng'omuntu ayitira ddala awo nga tovaawo yeba ne university professor waffe ali atya professor gyali bambi professor Dr. Katerega naye omusajja oyo ali decorated naye ate muyonjo baba nalaba ebintu mu office ayina sikiini nenze nyalabuuzako ku Nansi we si kabi naye nakulaba eriiso lye wali okuba Nansi ne ŋŋamba de yali ankuba nali njogera ne professor nga Nansi ayimusa obusigaati
Olimba. Ne mugamba omukazi ajja tukula. Nanso yabeera nnyo ku ssimu yeggo wali ngenze nakkoonangako nga ndaba dokita akunnyonnyola ebintu toli atenti. Kati bennaga nti yampeereza message. Ani Nansi. Nanga nakulabye naye ayoke oli mulwadde nsobola okujja naye ne nkola nga dokita nga nkutambulira. Legwe kati awo omuntu otuuka mu stage. N'otandika owayiriza. Nansi nga kutambulirako. Nansi nga abantu bonna balina ssente batebakola. Kati gwe bakutambulirako ddi? Ate nze nalwadde sinnalwala. Sinnalwala kintu kyonna. Naye kati Dr. Katerega, I think he's old. Yes, he needs that attention. Dr. Katerega yandaga nti kyeki kyobeta kyegamba kiri important okuba n'essente. Ssente zo ziri important naye tokkiriza gazikufuga. Ze ssente bannaye. Tofuuka muddu waazo. Gwe Dr. Katerega nkubuuzizzaako nnyo. How are you doing? Ne bawala be mbabuuzizzaako Naira ne Rashida. Waliwo oli eyatuwa emmere. Naira. Ye Naira. Ate oli yatusuubiza sponsorship. Rashida. Oyo sirina kye mwagaza. Rashida ajja kuwa. Alimbira ddala omuntu n'alimba omwaka mulamba. Rashida talimba ajja kuwa. N'alimba omwaka mulamba yalowooza abaana baffe banaalyawa. Talimba ajja kuwa. Ne tusala n'emiwendo ne tumuga nti tujja kwera ku ssente beeziti. Naye paka kati nedda ogambye oli ye Naira. Naira high. Oli saagala buuza. Saagala muwuliza. Agenda afuna bamubuuza abalala. Asigaza ffe ne bbule. Kati bo balowooza abaana baffe banaalyawa. Ate nga professor yabagamba batuwe obulango wano. Kati balowooza abaana baffe banaalyawa. Naira, how are you? Tutadde tuddemu tulyemu emmere. Yes. Noli mutabani wa professor. Bamuyitaani mutabani wa professor. Naye mutabani wa professor mugumu ku nkalu. Ye Faki. Yali tanyiza ezzike nti ngende. Wali yakakwemeka. Leka. Wali ogenze kugobaze mmeka. Nga ngenze okulaba Professor Katerega. Gwe wali osuubira mmeka mu mutabani yekka nga no taata tannakwatamu. Kati nze kati nga bakubira essimu nti Hamu akuyita. Nga ngenda wali ng'omwana nga Hamu akuwadde yeetaano. Nsinza okukola olutalo awo. Tovanga nawo. Sinyiza okukola olutalo ne mbaga waki mwagala okubba ssente z'omugagga. Lwaki oba ompa emitwalo 5 mpa kuyimunguza mukamwa? Kuba waliwo omuntu w'ogenda. Kati Hamu ye ne bampa. Nawe nalabe bakunyiga ekyetaano. Ani yanyiza ekyetaano? Ani yanyiza ekyetaano yadde mugagga ki? Munkuba. Nze gwe nyiza okukuba akamba nga tukyali mu kamera. Nga tuli mu public. Nampa 5. Nga mugagga nti mugagga. Yabadde mugagga wa muntu. Njamu kugamba omuti aba amutegedde. Ani gundi yabadde wano? Ani? Ani? Oyo musajja yampadde emitwalo 6. Bannanga ani gwe ugamba? Gwani gwe ogamba? Yeka yakakuwa ssente? Gundi yatuwadde ebintu. Ani? Kaliira. Yani. Kaliira Electronics. Tojjukira gwe twayogerako wano. Ono wagundi owameya. Era ssebo mbadde njagala oyitewo tufune olunaku tugendewo ku kya Hijab Nation. Yatuwadde bintu ki? Yawadde ffe. Naye n'agamba nti yalaba nga tumwogerako luli. Naye Kaliira n'amala n'ampa fridge Hisense eri ku Airbnb awo. Ayi namuva bulaya wange yazze. Ayingidde alimu Airbnb. Gwe Airbnb mbadde manyi wagiggala ekyali. Eri nagitunda baagigula. Kati ate lwakoze waliwo yagigula. Kati wokoze empi. Namuteekamu asulemu n'agigula nanga nti Kasuku siva wano bino byonna bisigazi. Sente mmeka. Kati n'enkola endala. Kati eno togiranga gwe badde ogisulamu. Mbadde sinnagimala bulungi. Kati naye ate nno mbadde sinnagimala ate baatutunze. Batya? Kati nanyini eyazimba ekizimbe mbu yazimba bw'atunda. Kati kyalwawo ku katale n'agira ng'ateekamu abapangisa. Ekiki? Kati ate twafunye landiroodi omulala bulijjo ankubira. Kati yankubira ne mbuuza ani ono nkubira mumanyira abantu gwani. Ne mugamba ebigambo nga mutwalo. Kati ekintaasa eggulo Kaliira baleeta TV. Before that bagitwalayo eri. Nagendayo. Ne banga nti bagambye nti sooka okubeerera ne magala landiroodi yanyi. Nkubira omusajja nti twatunda. Era yanyambye n'ayogera n'omugagga omupya. Babadde bagaddewo ebweru. Baatunda dde emyezi 2 emabega. Maze emyezi 2 sigendayo simanyi kiriyo.
Nze simanyi oba nasobola business. Business muganda wange. Business emyezi 2 togirambula. Sigirambula. Tomanyi oba mulimu enfufu oba temuli. Nakola ey'ebyokunywa. Tutuuse wali birthday ya jjajja be yagira beeti naye nti amugjeeyoko ebitinitini betutulaali pate tekwata muliro. Ate byonna tetwabijjayo abantu ne babinywa. Beetyo kukuzi drinks ng'egwa. Kukuzi drinks. Betyo ng'egwa. Kati gwe mu business zonna okola otya ebyokunywa. Kyokka gwe twabijjirayo naye teyawangadde yagenda kufa. No business neekuluma jjajja n'akuluma kati yafa. Kati business y'ebyokunywa neekuluma. Bambi. Twaginywa njagala giddamu naye. Era ogenda ginywa. Kyokibona abantu bagamba bangwate bulungi. Nayo jja ginywa. Omulimu gw'omutwe gwe guno gwe mmanyi. Bannaye business wakati okola otya Airbnb omanyi nti natundako n'ettaka. Nga nnanga ttaka. Nga liryo. Teryali lyange. Wano egundi wano Buwate kungu wano. Ambadde manyi ngambanga business. Business oli yandeetera ettaka kwe kuli kwe nafuna okwo. Kweri ettaka. Kati oli yandeetera business nanga atulange biki. Kati nga bamuva Bulaaya bano boy bagira. Baagala ate bali abantu baabwe nze ngenda nabo. Mukugula. Abona n'ettaka. Omusajja yagaana oddisenda mu kutandika. Abantu batwala oni akanda yeno sinsiko. Bannange. Ng'olina okunnyonnyola ennyo. Kyokka kati abantu bazimbyewo bw'otunulawo wafaanana. Yono yagaana obakolera amakubo. Ali. Yoyo. Mbuye musiraamu teyeewola ssente ziriko magoba. Tetukkirizibwa. Naye anti ffe tumunaabona. Kati mulinde bwafuna Salamu Bank. Salamu Bank yazze yaleeta gundi. Islamic Bank. Never ne Salamu Bank bakuweeyo ku ssente. Salamu Bank abakopi. Salamu Bank yogera ne Kini Kaliisa. Bakopi abaana. Kati gwe tofaayo kati kola booti. Oyina ddi obudde nze ngenda kutwala ewa Kini direct. Budde mbulina bwe banga bwa luseke. Budde bw'oluseke bubula. Tugendeyo. Bannaye mu kisa kya Mukama baamuwadde obutwa. Bannaye nalabye atadde posene endowooza oba siiye. Baamuwadde obutwa. Kati aliwa. Nairobi. Ekikigwe. Ekisa kya Mukama bambi. Ekisa kya Mukama byonna nga biri awo. Kyali wange bambi. Nange muntu wange. Ayinza okuba amanyi okulekana n'oyisaamu. N'okuwaayiriza. Amanyi n'otuyisaamu eggaali. Namulaba lumu ku Baba TV. Yaliko nga ffe tuddako. Naga nti Jazz jjajja ey'okubiri. Akasuku oyo waffe. Era twamufunidde dde omulimu tulina ekifo ekinene kye tugenda okukola ki? Okumuwa. Ne mga kisa kya Mukama ebintu ebyo byoyogera. Kasuku tulina kiwa omuliro. Tolowooza nti ogenda kuseeyeeya buseeyeeya ssebe no NRM. Tugiyita ey'okusaaga. Yeevaako. Wadde obutwa. Naye akasente abadde ng'agaba. Akasente kaakagaba kisa kya Mukama. Si musajja mubi n'akamu. Lwakuba amanyi otandika wano. Just omumwa. Mumwa gwe gumuleetera obuzibu. Ye bannaye emboozi y'omumwa. Namyalo yatabuse. Nina we nnali. Nensanga musajja wange omu. Naye Namyalo yakutte wansi ne waggulu. Nga naye wali ku lisiti. Oyo gwe wasanga. Gwe nasanga. Namusanga ne looya we kyali wange. Ekiki? Nga batudde awo ba brainstorming nga akasuku soko gye tuwogeremu. Looya n'omuvubuka oli. Ng'ali ku lisiti. Nangamba ekiri ku CPS awo. Emisango gikulukuta. Namyalo ayina amannya nga 20. Buli eyali amwogeddeko ekintu yamuteekayo. Nga mwe muli ne bano aba NRM abo bagamba nti Sumaya ono oba ani oba onani oba onani bonna yabateekayo. Abe NRM bennyini. Nti Hajati mukambwe ddala. Hajati yatuuka waakooyera. Yatuuka waakooyera. Kati ate ebyokulya byaffe obiwadde ono. Lwaki ono mbimuwadde? Lwaki omuwadde ebyokulya byaffe? Naye Frank okoma. Nedda twagala 5 zaffe atuwe 10 zaffe 5. Omuntu bwakutema ekintu kati batuwa obutwa. Ekyobutwa tekiba kinene. Kiba kinene. Kuba soko muwe. Tewali buzibu muwe.
Usokompe ankoleka kutiitira. Sikyayagala byakulya mulye. Yimbe nja zirya ze njagala nnyo abantu abalina entondo. Mulye sumbusa za. Nja zirya. Eno kate muli kawo. Ne namugaye saagala sumbusa erebera. Eringa ebbere erigudde. Erebera. Zino zintereka nga yazitwala abaana. Nga zitwalira abaana leka. Mpaka kyayiko katono. Maraga mpaka kyayiko nywese kasumbusa. Mutyabo kirabye. Sente zaffe kuba tumanyiriridde. Bano no bannangira 5 bannangira okungulira no sumbusa mubangulidde sumbusa emyezi 6 kati zirimo nga mmeka mu kamale galiya. Many of you are in denial. So I'm here to tell you the signs that you should be on family planning. It is just May, but you've already taken 3 emergency pills. You're disrespecting the meaning of the word emergency, but for your life is whoa. Your reproductive life is a crisis. How would you feel if everyone drove an ambulance? Another sign that relationship is still new. This is Kampala. Kampala people have a reception, welcome committee. They have a guest first. You first wait. Get on family planning because you see, you don't even know if the person snores. Okay, they look like they snore, but you don't know to what volume. So you need to slow down. It is just May. You've already had 3 pregnancy scares. Your reproductive health is a horror. You're holy at the end of every month. God, if you do this for me, I'll give you a surprise. Sweet Lord, it's me again. This time is the last. If you do this for me, I'll become a street preacher. Just get this thing. Cyanopress contraceptive. It is free in all government health facilities. It is also self-injectable, so fits in your busy schedule. Mostly you people of Soroti, Serere, Ngora, Kumi, Katakwi, Bukedea, Bukedea, Kabera Maido, Palisa, Manafwa, free in all government health facilities. Kamarega yakubaga dai. Omuzizi azimya twe. Yizo tuli karusa. Kamarega. Gambi, mulambwesi mukambwe. No, omunyo gweggo. Ogwezo. Omunyo gweggo. Chiko sajisiza nnyo sinika ebinnyo bye ebyente. No. Omala yako. Olunaku lukyali luwanvu. Eggulu navuddeeka gundi yampeereza obundaazi kushona. Kushona yampeereza obundaazi. Alina obundaazi bulungi. Birthday yakwadde mu bundazi. Birthday yani. Wale mubanje kyawe kya birthday kushona. Yakwadde mu bundazi. Yampanga obundaazi. Alina omuntu amukolera obundaazi obulungi. Yampanga ennyama. Agaba n'ennyama kushona. Mama alina mulamu wa afumba ennyama. Kushona ompaayo ddi ennyama ononsa bundaazi bwokka kati. Alina mulamu wa afumba ennyama. Alina balamu ba abajja. Abeeru. Luli baatuwaze perfume ne ssente enkalu. Janat, hi Janat. Wano n'omukyalo oli ali e Boston. Anya balambe bonna bali bweru kushona. Naye bangambye baagala kuntwalako out. Kushona. Njagala tugende ku Gaucho nabo. Gaucho Entebbe Road. Entebbe Road. Naye gundi yagambye kushona ayigaba n'ennyama. Mama. Kushona mpe ennyama. Bagaba olusaniya nga luliko ennyama. Ajjukira Baswahili. Kushona n'ensaniya bakwataganira wa? Mulamu we. Mulamu we afumba ensaniya. Naye emmere ewooma. Kati agituweerezaako ddi? Simanyi agituweereze. Tasa agituweerezaako ku makya. Yampa obundaazi. Yabuteeka buti. Buliko obuntu bwa white. Bunongo bwaba kyotala. Kati manje eggulo ku makya jjukira mbukuuma nga kalira ka mwana. Kiki lwaki? Mbubala n'obbubala bundaazi bwange.
Omukazi amanyi obbulya n'agamba abaana be babiridde naye bana ebintu bibeera biva ku ki? Abaana baba babiridde. Nedda abaana si baba babiridde. Baba babiridde. Noddayo ekolaba abantu balya chocolate abaana tebamulya. Naga nti naye abaana bo bamanyi. Nedda abaana nge si bamanyi tebabikola ebyo. Kati obundaazi mbubala. Nga ngenda ndyayo obundaazi nga nywerako caayi saawa emu yakumakya nfuluma. Twagenza oyingira 7 kitundu tumaze okukola ne munyagwa. Ate nalinye break benti nga ekigere kiyimuka. Nga kiki? Nga nkankana bwenti nzenna. Lwaki? Enjala ogimanyi. Guno mubiri gukuumika. Enjala yadde yagala kummalawo. Guno mbiri gwa mmere. Oh! Abadde alowooza ki? Mukka. Gwe. Otegeeza ki nti mukka? Tulaba nti n'owaggulu olinga omukubemu omukka. Guno ogw'eggaali. Kifuba kyange kye kiyimuka bwe kiti. Kyova nkubuuza nti mmere. Kankulage. Nze sisaadde kuga nti toweeyambula. Weeyambule. Nja kweyambulirira. Naye gwe toli ku listi y'abengenda okweyambulirira. Waliwo bengenda okweyambulirira. Ebyo byotiisatiisa ebyo Kasuku. Watandika ebyo ebintu naye njagala obikomye. Osangiddwa buli lunaku oyagala laba. Mwagala olingiza abantu. Buli lunaku njagala kulaba. Kasuku. Omanyi ffe abalenzi ya? Ojja n'abo omuwala nga abakafaana katya nga keeyambudde. Kati naffe bwe tuli. Era nze waliwo apartment gye nabaddeko awo najjeera. Abantu bano bali mu apartment waggulu bali banaaba. Ate oza navuddewo kiro. Ng'olingiza banaaba? Wabadde obalingiza otya abali mu apartment? Anti tubalira waggulu kati waliwo zino ebinaabiro ebimu ebya wabweru banaaba wansi bye bali. Apartment nga kuliko ebinaabiro by'ewabweru? Apartment eri waggulu olaba kati gaabo. Bannayiba baabwe kati bano nga balina ekinaabiro kya wabweru. Oyimiridde waggulu olingiza omukazi anaaba. Kati zino bakazizimba new money. Bano old money baagano tunda najjeera wali. Twade ne mutyabo oyo. Mutyabo naye walingiza abantu? Bannaye gundi yakutumidde. Ani? Jamie Ndamulema owa Jamie Homes. Yakutumidde ojja mumanya. Naye ngenda kutwala yakuwagire ku hijab. Yagambye ku hijab ayagala kujja nange. Yeah, she's my new best friend. Ayina bina. Ayina bina. Nga tolina ky'omwagaza. Obedde no bwawaana Mutyaba man. Mutyaba. Mukyotalo oli ku buzibu. Embeera gye tuyitamu. Mutyaba. Singa capati waddamu ddozi tuwa. Kubanga twali tukwatiridde. Mukyotala baawonze mugambako ne mugaa nti bannayo mukyala gy'ali. Mutyaba akola bw'ati. Naddala ng'alabye amabina. Abanga oluba olubbi. Tayogera. Ye tayogera. Silent bana. Nakitegera luvannyuma abakazi. Bwe mubeera awantu b'osirikasirika babeera curious nnyo mmanya oyo yaani. Anti baba bagamba he's such a gentleman. Naye kati gwe baba bagamba n'ekivuko ekyo kyasama. Weebale. Era ffe kye kitulemesezza abawala. Bagamba ajja kunnyumyako. Kati tuli mu interview omuwala atandika ne but does Mutyaba talk? Does it like he's so humble? Nengamba tamanyi Tiger Kulo. Tiger Kulo. So humble. Ne Mutyaba bikwataganya batya. Okitegedde? Naye omwana. Oyo mwana dabuuza. Ayina amabina. Mama nyawo. Kati ndowooza bambi yabadde agamba. Yatudde bw'ati. Corporate man. Ng'ate eno gasi. Negwe abawala bamanyi otuulamu bwe bati wano wakola kaabu. Yes. Tokiddangamu. Lwaki? Gwe ng'okaafinga wa ZUBEDA. Wano laba ono nzonyiwako amazzi ne galagama. Tekisoboka. Ndowooza kati mwe be baatonda ku Friday. Katonda alina gy'alaga awulira disiki ekuba. Ate ono kagende kagende Friday saawa nga 10:11 amatala gatandise okwaka mu ggulu disiki egenda vuga Katonda alaba abantu be yakola obulungi bakasuku ate buno bugende negwe omwana bane mutya kati mbadde nkunyumiza omukyala yagambye mbw atwagala nnyo nze naŋŋamba luseke nyamunyamu agenda kungulako emmeeza bbiri ekyo kimu n'agamba ayagala tujje nze naye tujje ne Mutyaba ku hijab kati abo abantu babiri be nakakufunirayo
Kalira Electronics. Sende ziliwa zoba zoba mfune sende ziliwa. Kalira Electronics embeza yameke ya Hijab Nation. Milioni 2. Hijab Nation 28 29 na 3. Waliko Tirupati Mazima Mall. Siwe muri wetuli. Kalira njagala oguleyo embeza emu ku ZUBEDA Kalira Electronics. Otubulire diro tuba tujja tugichime. Then Jamie Namuleme. Yes, Owebina. Mchala wa Mtyaba. Nedda si mchala we. Sorry. Please, you said you're going to buy a table from ZUBEDA. Please, yeah, please buy it. Tell me when I'm coming. Okay, no kola yoko ne interview na ye. Kugondi Airbnb. Aina Airbnb ana mu 8. 48 Airbnbs. She's my sister. Amango ago. Yeah. Interview ngenda giteka yoncha. Yereka imwana tatange yabula. Sunday sawa 3 ezekiro. Wabula gwe tokomyawo bintu ebyo. Mukwano gomanyize tatanga abana be yazala. Amulako. Muna abachotala bamulimu ababula. Yoyo. Katuba tuli ku Airbnb waggulu. Wansi kinabiro wekiri tebateekako bbaati. Bana ababakazi. Omukazi nga tanaaba. Ngogamba. Teyabadde wabbina. Yakutamye baati n'eŋŋamba ensiri zibadde ki. Ani yalese female anopheles mosquito. Ati onoyita Mtyaba n'omuga nayo jangu. Jangu olabe. Ennaku zino zonna mukyatukola gwakulingiza. Kale Mtyaba bannaye. Abantu bakula bagwe balowooza oli wa buvunaanyizibwa. Nnyo. Naye gwe kivubuka gw'otandikidde ddala siri wala. Omwe bagamba mbulya gw'oyita naye. Nkubuulira empisa zo. Alingiza naawe olingiza. Ekyewuunyisa ate Mtyaba yanzigira we tulingiza. Ekiki? Ebintu by'ensi bikambwe bannaye. Kale abantu balowooza Mtyaba ategeera. Kale Mtyaba bannange. Owaye Makula yamaliriza atya. Simanyi gwe wali ompa update. Tewamubuuzizza. Ate nze gwe bataakubira. Nze bw'otambikira kati siziika. Makula munnaye. Kati mwamugjayo. Ate yasulayo ku olwo. Teyasulayo. Naye tumubuuzaako. Nti how you doing? Sitole wali ogikutte bavumba. Nali njagala gitandika. Ne nzijukira nti muntu wo. Naye akansooke njimma omuliro. Naye bw'anaaba agenda mu kkooti nja gikola. Wali ekkooti? Ate yagenda n'akola statement. Bw'omala okukola statement file egenda ewa DPP. Kati DPP n'agisomamu n'abaakuloopa ne basalawo nti oba olina omusango oba togulina. Why? Shalom yagambye mu Dr. Kulu. Mbu balooya ba Dr. Kulu. Simanyi naye agambye mbu balooya ba Dr. Kulu. Kati kirabika kuba Dr. Kulu yakola ki? Yamuloopa. Bagambye nti simanya disturbing oba modesty of a woman. Bamusonyiwe. Naye nga mukambwe nga tayagala bimanya ebyo. Ng'awaga. Alekerawo okuwaga. Kimala. Nkugambye. Tajja kumalako. Bwekyo no wiiki bwebadde. Waliwo kye tutayogeddeeko Mtyaba. Mtyaba. Wazze kukola mukwano. Kiki ekikutuuze yemabega? Mtyaba waliwo kye tutayogeddeeko. Kiki tutayogeddeeko? Waliwo kye tutayogeddeeko? Ekiki? Lwaki oyogera kiki wafunyemu akanyata? Mtyaba gwe nawa nti omukambu walira nnyo. Ntya? Mutyaba yono suula omuggo yonoona omwana. Kale tuli bazadde ababiri nze ndi mukambwe gwe n'obeera omukambwe. Nze ndi muzadde naawe tutya. Ono wakyamumanyira baatyo. Ye gwe taata we nze nnyina. Naye kati maama ye mukambwe taata akuma. Ati abajja kwonooneka oyo. Oyo ayetaaga okukwasa nti nno yebe. Ati Muzeeyi Minudi yaŋŋamba weegendereze. Omukazi tomugambanga nti fuluma genda. Ntwaze nti lwaki bwagenda. Bwagenda. Olanaga nti bira abasajja be bagamba mbu. Njabbaleka mu nnyumba ya. Kusawa nze wano saa 12 buli omu alina okuba ng'akomyewo. Nanga kati baakomawo ku 5 ne maama we. Gali ne Nnazaala we. Olaba etteeka lyo bali mulungudde. Kuba ate baakomawo guno ogusooka. Kiba kitegeeza nti ategedde nti etteeka terikola.
enkyajja kujja ne muganda we olunagira boti ng'atandika okujja bwomu nga wakimanyi kati nangamba ofumbo tebabuteeka ultimatums totiisatiisa oyinza otiisatiisa omuntu n'akikola bannaalongo yagala mukazi bw'afuluma nga tasabye mbutadda omusajja amugobe nga tasabye eki nga tayogedde gy'alaga mbu omusajja nti ngenda kuziika ewaffe nga ninosooka okutegeeza omukulu ekyo kyolina okitegeeza omuntu kyesitakkaanya nakyo kyekiri ekyansaba kgenda kuziika ekyo sikkaanya nakyo omukazi agende bugenza aziike nedda tegeeza nti twafiiriddwa ngenda kuziika waliwo entu emu nga waliwo entu emu bye batasaba kabeera kamanyiiro oli afiiriddwa ewaabwe ate oyagala akusabe okimanyi nti wali omusajja asobola okugaana omukazi ogenda oziika ewaabwe nako tekaba kamanyiiro ndowooza baba batya kulya bafu kyekintu kiba kuki nalabako anko ssebo omutabani ng'ali awo oba amunnyonnyola ki naye naamegeredde yeesisaasisa nengamba omusajja abadde ki tagwe eddalu okitegedde ngayina yeesisa kati sebo neuli namulaba ku speech ng'agamba I am called ye Ranan Biko the third ekitegeeza muzeeyi we ye first oli kati ono ye second mutumanyidde mu ggwanga lino ati nakugamba ba anko baspanyola wabula balye tomumanyira balye balire ddala juzisezalange namusanga ngamba esposa ekitegeeza Spain bewangula World Cup bano baali bawangudde bulungi nnyo twalya ku mmereka bampita eri banazalange nga tuli mu kusanyuka tuli mu kuba mbeekuulo negwe kambuuze kati bwogenda ngaeyo ku buko tebakutunuulira mu mbeera etategeerekeka lwaki nga baga nti mumpi nnyo kyoyagala okugamba bino ebigambo bye tubeera tunyumyanyumya zino emboozi abambi babyagala tebabiwulira nti jjukira bo baba balowooza tuwaana ggwanga epozi basipaana kati bo baba bamanyi tuwaana ggwanga tebabiwulira tebamanyi nakumanya nti nno nzira wano n'oyogera ebyekisiru kati balowooza tulinga ku show y'amawulire balabanga ffe abakola ku BBC naye nga bo abantu buli lukya beeyongera kwagala short and big show bulungi nnyo abantu bambuuza Zubeda ali wakati bannange njo nabadde ku kinaawa nga bampisa abaakina abaana bonna kinaawa hayi essomero kinaawa yewa eri ekyengera eyo Range Rover egendayo Range Rover tayinza gendayo mu kinaawa era nange nagenze nenfuna kagundi ka fitizi nenakulabye wamma kati kinaawa obwatuuse ku baana nga bambuuza Kasuku layira ntuula wali omusomesa nninaani aŋŋamba Kasuku aliwa neŋŋamba nti mugambe tambulanga n'ensawo ennene obagambe engeri gyali omunene ali mu nsawo kwanza ebambuuza Zubeda ali wambagamba wano mu nsawo yange lwaki onteekaawo mu nsawo anti oli mutini mumpi ne bagamba nti ali muno mu nsawo bwe mbagamba mukyabajjako tugende thank you lwaki okiggala mubeere bulungi mweraba mubeere mukyabajjako. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. abakyala wereso omuyomba enyembuto katonda yekyembuto genda wegiwaminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa baabumutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo sakiba alina guno omuggo gwa musa wayitista bibiya mu detergent waliwo wanagambye embula y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange